eno jemba dembuliride wadebere na bitambula masi badde na maso mu munasonyo okubiranga fani mutabu kido yabadagala okummanyira nze bacha mmanyira naye ku Facebook oyinza okungamba ebintu by'okusiro mukola bote olinga amazi gwe kyagulanye mu ngenda kukutya anyway bakana bakimwe n'abalamusiza nnyo mwe n'abakandega ttaka abakyala n'abami mwenna sick ngobeerako n'obeeraawo kakati nina obuzibu bw'amaanyi nnyo era obundeese ngenda kuyita mu bwangu ngenda evuga ebimuloka byange nga bulijjo alright na video gye mbadde ndaba video yasoose nagirabye nagadde jjo yakwemba isifunya chance yogera ku video eno kakati waliwo omusajja atalina liiso gwe nabye ka video nakogera ku video bwendo buze buyita kwanze munaye ndimabega nga simanyi oba nakachinga apo kukiriwo ne mbadde nkyali mu mabega olw'ensonga nonya nyoka mataga abaana ndwawo nnyo okubaweereza kansokezeemu kuwane mabega w'essaayogera n'omusajja gwe nabwe nga talina liiso limabita tumanyi tumwine aina ka video ke yakola n'agamba nti balina right okushootinga buli munnauganda abeera nga agenda kukola riots ekinyuzo kyazzeemu nakirabye kaseesa abannayuganda babatigimbudde era nebaza Ssemujunganda okutereza omusajja oyo ku TV nabalabye ku debate yo Ssemujunganda yole kubulya musajja abasajja abo batemu kakati omusajja yagenda n'agamba nti balina right okubeera nga bashootinga abannayuganda singa obeera mb'osemberedde wa poliisi era babikoze kasese nabirabye ne batenkuyanja y'abannayuganda bangi nnyo kakati mukulu tumwire ngenda soka nkubuuze gwagamba mbubina mwira right okubeera ng'otta abantu gwe mazi omwana wali wano Sweden ali mukusaba asayira munoye eriso liri akutunduka lero tokyalina naliso tulaba ogamba ota ne bana bavubuka ze mwana bitoze sejja bogira Museveni ze basinga okuseza ze bansanyusiza ddala oyo cowboy ebyana bye biri wano Sweden oyo tumwina talina liiso ebyana bye biri wano Sweden basaba asayira lwaki mutugumbula abana Uganda Kampala ne mbakuba essasi ne mbakuba amasasi okubatta nga bana bwe bali wano mu mawanga ga Bulaaya abana batumwine bali wano eyembwa abana be bali wano n'ababala abataga abamu we have a right to shoot lwaki ogamba nti we have a right to shoot ng'ebyana bye biri wano biringa amazi g'embizi nabwe tumanya abaana bo we bali tumwine please tumwine kati Momwalese ngombo yokubeera nga mutiisa tise tuli mu kutiisa tumwine video gye wakoze ng'ogamba abantu togenda bashootinga video tugenda gikuwala gitole ku migration tujwale ku polwana wonna musegera gitamuzale ku police otugumbula abana Uganda abana bo wabakweka wano lwaki abana bo tobazze Uganda ne mukubirera amasasi abana bo bagala ki mu Sweden ebyana byo byagala ki mu Sweden wano ngota ababalala kaso tumwine ebyana byo biri wana fe tugenda tuwa reporter video gye wakuzira fe twagisize tugenda gisa ali mwatu kabe tugenda kudda waka wala ngana byatisa abantu wano atisa abantu kakensa kulamusiza wala ngana byatisa wana abantu musimanya genda kulope wa sabit yali alinga amazi who's sabit who's miya sabit ngona ganze wafande sabit who's sabit kukubango kubongo bo bukulu ganze sabit otuze tunatuka sabit aina chainza kukola ku struggle who's sabit miya koko who's sabit Mnagezi wa sabiti sonyo uyonoyo takomao ono ntaina komao tolinyawo nyoka amazi Uganda si iyo we are coming back in full swing kachagwanya genda kubera ku ntebe ani goteza mbeto isola kudda Uganda ulinga amazi Uganda ya Museveni nyoka amatako nagezi wafane sabiti kubu sabiti okuweza mugulu tukulaga nti na Uganda tusono okujija mu kwa Uganda yaffe Uganda si ya Museveni ngagwe wosubya Uganda si ya sabiti kali bakumya kanyola basabiti watu usenyo look at this thing suffering for my life is in sabit kati wasikanya maradona wengine wasabiti kakensa no uliyo ukali no apo ekigambo go live kiro mutaniso okuchona nti buli omwanyige pesa lya live amala gogera bya kisiro Bobby Wine this Bobby Wine this abawogera Bobby Wine ba propaganda tumanyi tutambuza simanyi obusosoze b'Abanyarwanda abachi mboyo noyo butakoma oni kugamba butugenda ko ngo tulope wasa sabiti ayina ya tuzana sabiti azarani mbafande sabiti afande waba matako zafa sabiti afande wani oyo mazi no tulire mbwanga mukula amaze nagisi yapasene zabarode basirimu sebe kaze wabagwe mazigwe sabiti manya mukula tusubula kukiriza government eno kuvakolo okumanti ndo kubasufunya kujjo kubera ngo basene zabarode basirimu wabasene zabarode basirimu no sebe kaze wabba mukula
Don't try to intimidate us. It's mayo kama ati Bobby Wine asola kufuga gwanga mukubya kusoma MDD. Who are you speaking? Gwe mukula gwe yogera ngani gwe mazi. Emia mukula, who are you? Stupid. Ali gwe abose ali kuzeneza omu wo musolo no zimba zimba obuyumba no fumita fumita obwana obuto. Gwani gwe. Mame pilot. Mwenji jo obusa mukula olinyo obusa nyonyiji. Nyinji jo obusa gwe pilot sebo. Bwekibanga Museveni mwe ba pilot abasobodde bafuga emyaka 3 katenda kyokulawo gwe matako. Na kwa tabarwa nora abafuga tulina kyemuyiza kukola gwe bamazi. Nedda kuba professor balekichana buli muntu yenda Museveni amfuze emyaka 3 mu 5 nga nayo kanyinyi mwe yakusibira ngo byesereza abalonde basirimu. Kino kitegeeza ki? Nti mwenne mubadde mwagala okubira nga mufunidde muline fuga binate bivuddeyo omwana yasoma MDD. Yasoboda tokubeera nga abantu bamwenyumirizaamu. Gwe mazika tokubuuzi. Ba pilot bapeka bawesisa Uganda ekitibwa gwe matako. How many pilots have we welcomed to the national which side to go pilot who are smanya we visit Uganda flag high? Gwe mazi. Huh? Ba pilot bapeka gwe mataka bazi bawesisa Uganda ekitibwa mbuza gwe simanyi gwe mukula. But how many people wakoze MDD abawesisa Uganda ekitibwa ba edikezi to bawulira. Ba Bobby Wine to bawulira basiba ku CNN. Gwe mazi mbulia pilot wa Uganda siba ku kale ku CNN gwe matako. Chero mi pilot chasiba ku CNN obatunze Uganda twagitunze muki mukuru tutunze muki ngamba gwe matako ututuze kuki. We cannot that. You can't see a joko gwe muganda wange mukula genda mpola tuli bakambo nyo genda mpola mukula twale eri ebinyu tugendera ddala mpola Uganda si anyoko. We cannot that. Gwe nani gwe mazi gwe mufai gwe nayize kulekera ugenda maso. We cannot that. Gwe nani chimbuza gwe nani bana abantu abogera nti we cannot that. Gwe nani atatsola kukiza Uganda genda maso. Gwinani Captain mukula olokuba obusa muno obunyonyi bwa Musa Bode. Obusa obunyonyi bwa Musa Bode wenze sikwa ko munyonyi nti eryawo simanyi bunene nunje kebere bombardia tenkumanyi ko wabusa akanyonyi ka Musa Bode kale kebapangire katwe. Please do not even try to intimidate Bobby Wine. Museveni okuba musajja mubi Museveni oli musajja mubi. Irazo omuntu ogira endali mulabira ddala nga amazigo w'omutako kuba tolina amagezi. Kubigenda mu maaso mu ggwanga Museveni yeyokyeseza ndabe video nga Bobby Wine asuze mu mmotoka. How can a mere cockroach zire embizi ezajja obuzinga zisenze simanyi kuva eri simanyi Kigali ne zikwata omwana w'abandi omwana omuzaalirwa Uganda ni by nationality and by birth embizi ezo ne zimusuza mu mmotoka. You hear afande simanyi namala amanya gali agona gonna gabalema bava yiye simanyi kapuchora simanyi bive mbizi zive simanyi zekigali nga gokwato mwana abandi ngo simanyi omugaba tatu bayita tayina genda kola maga kukyalira abantu be buboto yogala kaluka bewo kugenda togala kaluka bewo ne mukola ebintu ebibokesa mukola ebintu ebibaswaza mutugumbula abantu musa Uganda na mujimazeho kati tuzembogala balonzi twagala tukwe kalundinga kubiranga tugenda okulonda okubira simu Mwana samgena kutuko okulonda nga bana Uganda bona bafudde babweddeo. Boto yagala kubeera nga tokkiriza Kyagulanyi kukuba Kaluge. Kale tisiwoni badde nga mulimu n'omukulembeze yagweddalo mwana. Beera ko obubeezaawo okyabange matatu ebyekisirusiru oba akaluwa okabbuuka bbireyo mu byekidongo. Naye omwana abandi omutulugunya buli wagenda okunoonya akalu n'omutugumbula buli wagenda okunoonya okusaka akalu n'omutugumbula. Otaliko kyogamba omuntu how can n'ebintu bya kisiru isi mwagamba omusajja agenda anoonya akalulu electoral commission ayina otamanga okutobeera nga tabagamba district anoonya akalulu ne mukikkiriza mweke nyini mbizimu ne muwa omukulembeze waffe obukuumi mumuwadde ate obukuumi omusajja atulugunyizibwa n'obukuumi nga bamumuwa abakuumi batunula bati mwamuwa bikoolo oba bimuli batunula butunuzi bati ekirala isi okozeewo kigwe nga musajja gwe wamukkiriza agenda anoonya akalulu kuba is a presidential candidate ayina otabanga okubeera nga atabaga amawanga oba ebitundu anoonya akalulu omusajja bamugana batyo how can you block roads ezige otaliko kyokubulookinga enguudo ezitwala omukulembeze w'abantu ng'agenda okunoonya akalulu. What kind of politics is this? Politics wawa mutuka kwa omwana yazalibwa mu Uganda, omwana w'omusolo, omwana akulidde mu Buganda, omwana erinnya lizimbidde mu Buganda, omwana agenda okwesimba mu Uganda nga kimusimbisiza mu Uganda kwagala kw'abantu era asembezesebwa abantu. Oyo akulembera bakulembeze n'omusuza mu mmotoka. Ukwata otya omwana
Omusajja omukulembeze taata w'abaana dalina omwana gwe bayita ewaka Ssuubi alina ssente zisobola okusula mu wooteeri n'omugamba ne wooteeri ogigwese muto omusuuza in his own country. Kati zinemiza isi baziwambadde zagala kwogera. Polisi bagiwambadde eri mu bannamagye. Abantu abakuba amasasa abantu netumulidde embizzi eno simanye bene simanyi tumwine huwa yo kutofulinga abana Uganda nti omuntu simanya abasajja abakuba abantu amasasi bali bambadde tumanyi bali simanyi manje baba. Are you sure? How many Ugandans bayinza okumpa esawa zino mwina office omuna Uganda jaza kuja jasobola okugulamu emmondo egisalingi. Okay, tugambe kale wetu bamanyi. Bana Uganda bameka mwina. Population y'abana Uganda bameka bayine emmondo ezi registered. Nga tugambe ya America yafuka da America nti abantu babulijjo babira n'emmondo. Hazugana tani tu America tibuloma abane emmondo. Oya obuza abuze gwanga bana bantu tumanyi bana abantu abakuba abantu amasasi tumanyi baba. Are you sure? Uganda yafuka da America tibuloma abane emmondo. Baba bantu bamu. Ne Uganda tu mukuba abantu amasasi ogamba sigala ino right kuba abantu amasasi. Abo ne wali wano Sweden. Obakwesi. This is why nze sirina buzibu na Muhammad Nseko. Ne Muhammad Nseko mutu unde gwanga ngabana bali wano Sweden. Bagala midde wano. Bali abulungi jo basiba kubaga. I wonder what every politician asinga mu Uganda yabasinga banabi abufuza abasinga bana bwe. Sweden yense singo bangwira mukweka wano. Mwina families nene nnyo sale wana ina wa abana. Nechi mujjamu abana bamwe mu gwanga bagwanga muli enyumiriza ne musigala yo ne bako okugereba ekisibo. Sale afade sarubira kapika sibai kapika mpuli okumwa mita abana bo bagala chiwa. What is wrong with you Sweden here anti byo mu asula abana. Uganda nteme kefu mwine mu no wacha abana bamwe musoka kubajjako. Namwe mukimanyi nti muli batono mutobuza. Museveni namwe mukimanyi muli batono nti mze mulu muzoke sera mzizinzo kutuke sera sabayamba familia za majisi mu esawa muziyambe muziddusi. Hi mukula cha agamba mnero kikanota mukula bada kusoshe ngada medicine ngo ali mukwano ku medicine ngo amujja mukomera ku diruki tusimanye bulungi nyo medicine ngo sene yakuba ine mwe mu account go kenyini nembabazi. I'm friends with medicine ngo come and deny mukula sene muhamba medicine ngo zona zebakwa ku muzungu zase ogera kwa account zagena kwa account yani zali zile kwa account yani bade mezi investigating ako. We know these things mukula tusolo kusumugula kubanza okibayi bakuchalia abo nabafiri bachali bange. So those gena ampola muganda nge mukule before tipwa judge kwa with evidence. Seneza meli za kwa account. Wachi meli bali bamutaguwa mujja yeruzira. We know these things letu serious. Oli bintu bya kifera to chankalanya. Omukulembeza jjaga kulwanisa bikolwa bya kifere. Abakulembeza abali yake. Goli wano sewo oza we cannot allow people with MDD. Kachango ovuga nyonyi go tuchitiwa chiwa dyoto lidemo kufuzi benyonyi. Ovuga miji nti nozitwala Iraka Sudani mukola biki. Yimirire wunga gwe simanyi pilot tusinika amanyo okire ku macho gambe munayi muganda wange oba mukulembeze wange Museveni this and this. Oli mugwanga nga n'omukulembeze wa kufuga ali mu kuzimba nguudo Kongo oluguudo lwayitako ndabe video wane badde nswaza kanji balage. Manje sibalimba baganda bange. Wabereza wano video kanji balage. Kulema mukulembeze kulaga bintu bino. Laba. Debechire waka. We talk about these things we are inciting violence. Debechire Uganda. Laba mas no lugudo wenti. Laba Kampala. Laba ka taxi ja. Laba taxi laba abantu. Laba tu batambule Uganda taxi hiyo. Bwayise. Oyo bwayise. Kati mukula. Fatugire ebitunga bino abantu laba taxi webulirayo. Laba abantu. Uganda yafe. Mutugire bino ebintu. We inciting violence. Which violence are we inciting? Which kind of violence are we inciting here? When the voice has standing to like Victoria, abantu bali mu kujowninga.
But simply because go solo kutule uwe muyenga. No busuti bombo oli pilot. Mukuyide mukulankubuza. Diru chiji wa ina medicine tongo. Muganda wange siru zijja kuvayo gena mpola chagulani. Gwo kachango vuga pilot vuga nyonyi wachiri wali osize chitiwa. Even keep it. Toyina no kugira ku music dance and drama. Nebate toyina na kubogira. Even keep it omudusi we misinde. To anya tafali yatende ku siri mutwaro ne woro wanachi mutabusiba. Gama to tabantu. This is Uganda turning into like Victoria. We are inciting violence. Nyoka amazi. Omwana wo mukulembeze omwakulembeze w'abantu Bobi Wine. Asulate mu motoka. Osuzote omwana wo bobe mu motoka yekizo kya nnumyo omukulembeze w'abantu asulate mu motoka. Ne mugana okupangisa nakira ku macha nasabolo kuso okuva mu. Ndebe video mkatonda mugulunga Bobi Wine yegayirira osi. Ndabe video mkatonda mugulunga Bobi Wine yegayirira osi sebo mukambite otugende tugu. Omwana bane mugobane mu kitunga mulinga mwana mugobangwa foreigner mwana. Mwana te Museveni mwana te wera bisiza nyo wecho sizaze musajja gwenne ngende kucha wabwenda ba video ngazi no. Wenda bo musayi nga guyika. Wenda bo omuntu omuzalirwa nga bamugoba Bobi Wine inasaba jasiru kusa sebo okuvaawo. Ndabi musajja Bobi Wine amaso gagudde ote yebase musajja watu. Asaba ko office kakazi kamatako mwana kalinga ne enfulize embizi. Mbakasaba permission mukanfulume. Ali wali omukulembeze w'abantu gwe tunyamwe subi yegayirira. Akuteka mataka akagamba. This is my team. Tusaba tufulume. Kali nenga mbizi kyegamba omwana abandi tindefu. Oyo musajja ngovuga kuba mu nsi mu Sudani. Do we need a visa? Does Uganda oli muna Uganda obera kamba? Do you need a visa to go to Karamoja? Banange. Bobi Wine abita visa ogenda simanyi jabadde agende hoima. Do you need a visa to go to Karamoja ngobera Uganda? Mambadde yakalala bwa. Kyankwanza atabuse. Museveni watya nnyo naawe. Mwatya nnyo. Ate nekira abantu abawuza bulira waliwo abantu abawuza simanyi. Ngenda kuwoninga abantu abakozesa erinnya lyange ebintu by'ekisisiro promotinga bu TV bwabo. Waliwo abavubuka abakola ku TV akamusigenda kwogera. Madde mu interview nga Gashima mulaba mu provoke mwagala kutekisa were erinnya lyange munne. Gendereze bavubuka mmwe siri grade za temudda mukuteka mbibozi bya mmwe balaba mwagala nnyo okukozesa erinnya lyange mu mpisewo. Ne bafaka abali mu kola bino ebintu simanyi muno simanyi. Mute kasimanya awadi simanyi the most simanyi the most simanyi nabe mukola simanyi the most simanyi the most active simanyi blogger mu active wache kitegeeza mukunonya blogger atalina byakola atalina mulimu asiba ku Facebook mu the most active tulina byakola tomudanga mukundeka mu awadi bwa mobwa kisiru mwe bamazi temudanga mukola nalinja lyange put respect on my name tibile kasimanya nkolera bwa awadi mulinga amazi. Don't you ever put my name on the good bya category muzimba bu page bam. Temukindamu. The most active blogger. Sina bya kola active kitegeeza. Mumbero ko mbwambu posting. Gwe gundi wegeleze. Wera abantu abaza mu inbox mubanga leta simanyi pengo need to vote mu negendereze. Ebeze sibimanyi. Tuli mustwako muvembe tube siru mumunonya bwa awadi byekibe muri mukunonya no komanyoko mulinga amazi. Bobi Wine ali musasura moto kabasimanyi bo most influential blogger simanyi the most simanyi adom simanyi bo active blogger active ku chikomanyo. Tuli byakola tunasiba ku Facebook. Temudanga mukuteka linnya lyangeze ku Facebook zabu. Temudda mukosa linnya lyange. Muzimba bu page mbo bafani bapenge bagende barundi mtumulonde chikomanyoko. Mumpecho oluvanyuma. Mumpechi. Mude most Bobi Wine alere sura mmoto kamusimanyi the most simanyi dominant pro simanyi blog the most active blog ebite mudanga omukozesa linnya lyange no musirusiru abera ku TV waliwo musirusiru abera Uganda yakozesa linnya lyange ngagala just kufuna hype muganda ngeze siri social kirimba muzeyi linnya lyange litambuza lyokwa obuvubuka obubiri obukola ku NBS namwe mbawonize mu interview ze Gashumba ngamwigalo isa we linnya lyange mbalaba mwagala nnyo kubisa amwe linnya lyange kuba Gashumba musajja mugezi nnyo mukwano gwa era yabyewomi mbawoni ngate mudda mukozesa linnya lyange mwe buvubuka mmwe.
Oyo kalisa abakote so yo Jackson obuzibo yateza zizo kubera nga letera Bobi Wine obuzibo oyo matako tumumanye ba Museveni amuwase bakube Bobi Wine mulinga amazi Busimanyi the most simanyi active blogger mulinga amazi tuna byakola tunasema ku Facebook mu the most active blog simanyi vote tugenda kulonda Museveni gumuja museta usinga Musimanyi the most influential blogger simanyi setuna byakola musimanyi mboba buza no award yake mbuya yesimanyi ya blogger siba simanyi updating ibikulu updating bata byakola temuda mutu manya tuina abana tuli serious tujja kuno lwansonga todamula kusalinya yange boyita bafani mu banno kali banona munga mfamu mugende munonyenda ga mutu lode kyagulanye muve mbe ekisi okugamba Museveni musimu noteka mune blogger bwaka jani mumanyi damanya ga famu mazewo ona nabe amanyira kakensa gulo temuda mukumanyira bavubuka abantu kafe bacherandisa ulina kuliwa ka page teka mupenge no blogger kubali yawo sababu blogger kula copy and paste bukutebi guni ndagisi ya muje ku page gabutanika buko atabifana bya bayimbi gabuteka kwa Museveni mbote nenge muteka moye ndagisi zemutena chemu manja mulinga amazi mutena ze chemu manja mulinga amazi mweganda za mwana bakola ebintu ebyo koma nyoko no zineka bachandeka mu blogger no ko no nyamanya bakutagemu zineka bachandeka zisiri vandiro zebandeka ku muntu yenna mulinga amazi mukutamanya gafika kesa mutu ono nyeyo no nyefine bajjajja bekintu kino musimanyi mu vote muteka bwe binjanja bavuka ebyala lebivu musimanyi mu vote manyo tebudam mu blogger atemuli mu blogger bwe buli ku perolo ya balam mubuteka kubuguniza feswe muno vote ovugwa bo balam promoting wosi nzende unya wacho omuntu asiba avuma Bobi Wine blogger so posting emirundi esatu kinne unyisa lwachi blogger we Uganda omu wabunge namba bo lwachi blog omu we Uganda asobola nnyo okupostinga omuntu abodde n'abola Bobi Wine apostinga mbuga nadda ku mbuga namujubisa nateka caption n'agamba abanne no mbuga yagaza people power I think akataddeyo oboli mu promoting mbuga temuddamu tumanyira mugere munonyenda ga mutu mulonde Bobi Wine muda mutusiriwe kwana zimulondani koma nnyo abantu bantawanya bankubira amasimu yeri mutu bonya abona bimoroka mutu wetu wereze link obubuza link yachi mutu kulonde obubuza tukulonde kuchi ngusimanyi ari yabitegesi no tuliam omusimi watoya tegeke ebintu bipenge tegeke abwadi penge janzo twa gwe ngosima kabuyonyo mutegeke ebintu bekisiro mulimo abantu apostinga abantu abakuba Bobi Wine mubegendereze obuyanga yango bubere bwina bipeji bukwata ebintu bye kasasire buteka ku bipeji bya bise bikaza bino nekiberere bugenda bwendi BS ne bulingiza ekigude ne buteka ebintu wakolanga edda biri obakumira mwe biri mbeke biri 10 ebyo kwata ebireri pejo ne bira kasasire bukwata nate bulete ebintu ebikuba Bobi Wine nagaze ngibira ku page yabe bupostinga nye ebintu ebikuba Bobi Wine avuma Bobi Wine bumupostinga nnyo obuvugo obuli ku payroll ira mutanso mutegera ntanso biwandika bala mutanso biwandika nemugenda mwebuso tubibogamba bino kutunulire muntu engeri bya postinga munenge jabiramu obuvuka obwo butakola videos za feza kuogira buli ku payroll ira obulaba nti Bobi Wine omuntu avuma Bobi Wine mumupostinga apazali unako emirundi ku page ya wedge ninga Bobi Wine bamuvunde kone kamu posting emirundi ngesa kwa pushing nakibide mu page ya mboneze sibuma yo munageze nembuke byake ngamba ne buno mulungana batende mu blogger bwa enyale mu chero ngo page yabo jude ko jasiba fuma Bobi Wine kateka kwa mbona agambe bwati kandi go update daga muri mu byongere bipushinga amazori ku payroll tubuna mu daga kuvuka obo bibanyira ate nekidada Irene warning yegendere dara kubiranga yamanyi. Warning yegendere dara kulembeze President Museveni. Video ni manyege na kudukako. Ija kudukako video yenu. Ngenda kuvuga bimuruka kati ngenda bizaida chikanga 10. Sya ina nyo budde bwa bino. Bitambo isi lwansonga. Bitambo isi. Sebo President Museveni video ne kutukeko. Wacha nnyo kutuka. Washoka ndo tulimba ndo Facebook kutojitia. Ukondo kwaso kwachoka ndo jijja. Kwira kati umanyo genda kujijjako. Utulimbe limeti Bobi Wine to mutia. Ne wagendo kola campaign okusibo gamba abantu abakubira amasimu ne bakwata omukulembeze nti balinda simu okuvewo mu mukkirize lwaki baba tulina ba kwotu kibaito linda bafani ku ground mu baddo campaign ga scientifically. How can you campaign scientifically mu Uganda? How can you campaign scientifically? Mbulia Museveni, how can you baga mo go campaign ga scientifically? How
ngoina zine mbizi zino zono zitaliko mwasize zina wairide ziziba zibigaba t-shirt the likes of Bebe Cool. I saw Bebe Cool kneeling agenda gaba abantu gunda bapeleze chifananyi. Bebe Cool simanya ine mpisa ali yakulimba Bebe Cool ine mpisa. That would have been running my wasingo kutunda. Singo ni maija afuka binira amando kwambara t-shirt. Do you think he has a choice? Mulimba balu bouncing. But what amura maija. That would have been running my doing that job. That would have been running my doing that shady job. No ni bale rwaitamu. Bebe Cool afuka mirida batanya kusesa. Does he even have a choice? Bagala kuba mkulembeze sente ndibe fuka misa. Chitawa mfuka mirida. Having a father who's 50 nenga cha afuka mirida okufuna just akatwalo ka dollar. Nze byoncha bikola. Ndadda mulu ndadda funa omulimu nkola. Sha yagala gasiya. Nagis. Ramu mtu wa museveni bala mulinga mana. Mulinga mana mwena babana. Mulinga mana. Don't even ever call my number again. Nafuna omulimu. Sagala kwesembeza Facebook nnyo. Mbira une nonya kasendeka Elizabeth mumbe janda gide basiba bancheki yako kwa ne bagamba oli bulungi mutabani nzija Lwansonga balumbuye bali mukutambuza shino mukama wa amani bakakaisa bachitambuza mukama wa amani mulinge mana baramu ati mugenda kunkola kimulinga amazi obutemo bali no bwa mafi hizine bize sali ko mwasi hizine sibazaga bambuza mayimbo basanye tulibawagiza bamu 7 tuwagira Bobi Wine muje mujja kutukula tujja kuwakanya be muita twa head of state badagisa amazi tumete mujja kutukula tujja sigala tulibawagiza bachagulanyi kulast nagenze wasabiti yani hulinga amazi sabiti is nothing to us my friend nzimambita penge ne masaka nabuna anenga sinalinya na kugula ne onna nabuna I'm not a social climber sefukutiriza mbusimanyi busanyuka nze mpiti bwa penge sina kuwoguza mu TV mbusanyuka mbusimanyi sabula twabuna ddamugana tuli bawagizi bakyagula ni sabiti alinga amazi mukambe penge nze muvumire no video gisaving kale ngambe omutori nya mu Uganda ya sabiti mulinga amazi mathematics kam ne mike mukula uzi mukula tuli bawagizi bakyagula nyi kukido era kwetu litwayiga nokukola tukola mabavu steering kigali moloke kaluberinga luyigonde mulambo gwa ngome andi bakuba mukubo guzengo kali jango nyingire mu olabi sente nzirina nzikola ugenda kunimba kizate nziramu banyamba zeti chati nzigabe gwabe wabyo bibo abafukamirira abantu ndiyambala t-shirt kwetu tuli bawagizi ba Bobi Wine toyinda tojja kukola tukusinga obunene tukusituli bacherandiza tukusinga amanye twabona wonna tetulina kuwogana buwoganye legendary big up Enrica Kensanduga video there ena manyira niwa tuli bawagizi bachagulanyi tolina kyo sobola kukola biro sibi akuli tosobolera kodda temusobola ne mujja kubite musobola financially muri bubi terinda nogera lyagano okunogo oli forcing abantu oli social climber yonna jolinga otumanyira tosobolera koddala kibogali ku fire tosobola tuyira kyoyiza tugamba gwanga gogenda gamba kye gwanga wetu tuli bawagizi bachagulanyi oba ogenze wa sabiti oba wani sabiti la yajja ku foyo mazi and I can by the way make a video ne bagamba nti ya mve bino bemuliza tisa abantu kakisa akola sibanyi video bwa kigenda jikwata no me I can even do that video bagamba yes nsobola okunga bane bagamba ya you what asula wanze mumpa address was the sibisobola be it's Rumbe who's doing this detective Facebooking and the sibisobola nze ndi waradika nze pa address ye yo muntu yenda walita kazinjuwa abantu wa kigwe tamuda mutumanyina I'm going to do this. I'm going to. You got a cry baby. The struggle. You call yourself a general. You're trying to be a cry baby, scaring people like it's. About bully down. About bagam. Smanyina. About bagam. Saying no one is doing talk. Sweden to live busy to call. We are busy working to call it a data sentence that to live busy to call. Punyiri da to call. Do I look malnourished? Niri ever baby face. Then the word that your man are historical. Ne eva mbera ni wilira ogenda kunimbachi tuli bawagizi bachago ne munamu tutisatisa se banyimba ate tetugenda kudara kakesa tsoya kudara ulasa ubegani
So kufuna address munsi yo statement. Tuina na address munsi yo mo statement ukakesa kana kama. Gwengan, you're totally nothing. Nambira betukolo chali wansi nyo. Nyo. To sawali la kodda. Nemo ready book toligenda. Ngamba ready book elisigala mu record nto mukulembeze Museveni yava ko mukulembeze nga Kyagulanyi amujje ku ntebe ngagala kutoyo. Wene wotuka ntukuwa muja se before bya Museveni tasobola kukununya. Ndi ataya kutte gubika kunkukunyi. Yensonga ki omuntu akakunkunyi kagende wa Museveni omusabiza yiba nabeerawo. Kwago tolina ro. Every time ya baby fierce tuli mu struggle twadda kwala alugenda kunnemba kigwe mbuga mazi. Ungabe mbogena kumba sene ngena kumba sene me. Ngola nzijayo. Tuli bawagizi ba Bobby Street toyita kyogenda tukola. Ate tukyali bawagizi ba Bobby Wine tukyali mbosisa. Who's the submit? Emiye rabbit. Miye Faransa. Chinchila rabbit. Bakuamba zo bugundi mbulisi submit. Take this video to submit. These people murderers. Ogenda kungamba ki? Take it to him. Ani moza bafuga Uganda. Take it to him. Mugambe nzengambe ze miya Chinchila rabbit. That is a Chinchila rabbit. Tumwini. Jimutu wali video yino kweli sija jimutu wali mugambe this is this. Yeah. Tuwagira fesaide zikoze already history. Usegera. Kumulembe gwa foba kuchasa chafe tuwagira omuntu akoze already history. To supporting Bobby Wine history already was made. You cannot do anything. I know you. Mulimu abantu nga muliye just ebintu Bobby Wine byakola byabasukka ko nga mwiza kuba mu musingo w'emukulu na yenge ekintu kyakola kirala nnyo kyakusukka ko ng'oyizo gamba kalo no musingo ebitabo ne batawuda of been this person nedda walota kubeera nga bakuwayo akayumba yeye aluta kufuga gwanga kino kirala you can't compete with this thing kino kirala who's this sodo people pick up mentioning here names who the fuck is this sodo I want that man is Sodo to die tomorrow. Mugambe mu Uganda egenda kusikira. Who's this Sodo? What is this Sodo? Sodo man. Sodo lini bibi tipulira mu Sodo. I've never known how this man looks like. How is Sodo? Pulira mu Uganda wa Museveni ye Sodo. Zisimanyi Sodo. Who's this Sodo? You see the fools. Sodo, who's this Sodo? What has Sodo done? Ngabone Uganda basu tumuka bagwao. Who is he? Please tell me who the hell is this Sodo. Zebine tusimanyi ndi mabega nnyo ndi munachala ni Sodo. Leti mukama mugambe simumanyi. Azita njira kutaji. Who's this Sodo? We talking about people like Edi Mutu ambulira Sodo. Haifa kali no Edi Mutu singa manyi ba Edi Mutu mbabai ba secretary Devi ba waiswa. Bababi bange memmanyi zimbulira mbuzi Sodo bibi. Amusajja so simanyi Soda abyali basobi. Bibi chemi simanyi this. Guchi. My dear tuli set. Nze wizo kungamba ina okulina ulonga mamboli. Tulina ucho olina muganda wange. Bwe kibanga mwenyewe amwe mwina paycheck de mumujja to mofonya ale twamugonza. Nakasajja akamugonza kali. Nakasajja akamugonza ku ground we kali kayimbe ndio yiza kungamba. Semyanga ajikuba ajiveko yenna. Sijaji kwata. Mbu Sodo bibi ki. Monsanze muganda wa Museveni. Olabika ku mulembe gwa Kyagulanyi Sodo bulijjo tukulya ko linnya lyo nti Sodo. Alifugide emyaka 3 mu 5 ngatukulya ko muganda gabayita Sodo. Oli kibunomo obunabubuzi. Mungwe Sodo. Oja kujaze mu maso gaiko. Kuba mpigwo kibaye bakugamba bulitali wa Museveni mutambala omulu jaguzo jiro bambala wano. Bakwa visa puli mutambala mu diplomatic jangu wano. Ba mataba gonga. Kuzi Sodo. Jangu wano. Ba mataba gonga abi. Mpeni mama who's Sodo? Who's Sodo? Who the fuck is Sodo? Yeah. Manyoko. Mutanga. Nambe Bobby Wine asabe ku office akali yako nakamundu so muberebere buli yabo nabona. Bwakisiro Bobby Wine akusabe ese Bobby Wine akusabe kitibwa agenda kuita. Omusajja natukadoko. Omusajja omukulembeze wabantu yegayire gwe ku office atamba debi pale bili yabo ndabi bunya.
biwunya amazzi ndi Bobi Wine omukulembeza kwegayirire bwana genda tororo mbuzi fuck you omukulembeza wabantu azuka sakyo madamana mpulya n'obusungu omukulembeza agende kumacha yegayirire kama gwe mazzi atayina nakasenya mbuzi manyi office ofuni emitwalo 5 mbofunye order from above mbuzi manyi muno bakunganidde wano bwatambula agende gwe sakyo mada gwe mazzi omukulembeza w'abantu. This is my team bambi andina mukwegayirira omukulembeza w'abantu bambi tubale tu planninga tugende mukifadduke mu buddusinga muyekera gwe mazzi koni abalemi okukuba kale bane Museveni mwana mumanyira nyo rasita mwatya nnyo mwatya nnyo buli kimu mwakiwamba electoral commission mugitudde mugiwambye judicial society mugiwambye naina mwe musale emisango buli wamu mutudde mwe muwambyewo mulimbalimba nti yo democratic muli democratic mutya n'okutya mwatya dda komanina lulu wali olukazi mbote semanyire no amara go muti omukulembeze mbwa kyusadde kumanya gogo bamusi yo kumanya natuka nokwegayira mukamuga ukando cyo mukulembeze osura mu hotel esaliza kitamwe mtemukiza muzi this is bunch of fools here komanyoko kati chiboga etabuse iro chiboga up the season abampereza ide mutwe this is from ide mutwe this is chiboga Tuwinaba kati mwempuli ati gwe mazina mala bino bemutya bino bemutya bino Museveni is campaigning scientifically to inaba wagize otubuza how can you campaign scientifically aba wagize ngo bajjewo ugire kubajjewo sisa wange mera ke nkula musiza nkula bakoli mwenyinazi ngwagala nyo mera ke my sister nkulabya mu ka profile ka red mwagala nnyo ne Sophie wange mwagala nnyo ate mugenda kunkula chimbaga mbere Sophie wange mwagala nnyo mimi munyiga nyaba na Uganda ate singo kunyiza mugamba ali viral nenda bakakanya abavuka kama temulekana tembakuba mukolewe muti mwana cowboys ndaba mwana aliro fit akwata abana bakunga na babule n'ebyokwogera temuleta violence temuresistinga because ebija omusajja sokana ba briefing n'omusajja ngomuga ne mwana mwe bamazi na nyiri hoteli ne mwanyi hoteli ndi bamugambi bombaso za business wedde kati mwata nnyo ati n'omusajja bwasula amugeragane Mbona sikiza no watu kumachanga akakubira ngagera kusala bugogwa mu Kampala to sidekaso mujazigara mwana Museveni yatanyaka sajja mwana Museveni yerabisa wallahi Museveni mwerabisiza n'abasirikale bo nagadde nnyo semujunganda ngabulira omusajja owerisonga wassa abantu era interview najagadde nnyo semujunganda always stand up wangu waganya statement wakola ngo ujigamba Museveni ramanyi yajiwulira mogerenga semujunganda we yayogedde abantu mbagambe oba mute mugambe watta abantu we bali kugamba tumwine yatta abantu nganda nkwagadde nnyo mubabulira amazima nti mussa abantu ekimala ku National TV temudde temukkiriza bintu bya mivuli oyina katemba temubikiriza akomawo mawulire oyo alwana okudda mu mawulire oyo omusajja mivula alwana okudda mu mawulire we mukola ensobi bwe mukola ensobi alwana ina akamundu ayina ebintu byakola kati addai n'ebintu byakola nemmwe musalawo oba mumuzza oba nedda eteekeriza okusemera mboze nali bakwasa Museveni atya nnyo mwana ani kati atikende kitya Bobi Wine kitense kuleta amakiri muzikudde abantu amaaso nti Besigye kandi balankalinga kawanyi oba Bobi Wine simanyi oba mugamba banamukkiriza Mugambala Bobi Wine agenda kubeera nga akola campaign kisu simanyi naye nga nze nkimanyi nti Museveni tasobola kudda eddala talina kyagenda kukola and mubagambe bonna balinga emmana fituwagira Bobi Wine tebogera tebiri kyemuyiza kutukola temusobolera kuddala basabbiiti bamwe abo bonna bamazzi tebalina kyebayiza kukola yadde era bajasigala mu ofisi bamwe eyo babanoonya emitwalo 2 egye Uganda ate kati muli ku level basis ya city nonya 10 nonya kakadde ake sito nonya 10 lwa corona ata utwakubawo ddaka
Kurachi. Hey, temugenda tukola temwe ino ngwanga temwe muyinza kukola temusobolera kuddala. Awafu. First of all, financially to muri mukasabu wanga wafu. Obo olimba. Toyira kyoyinza tugamba. Sigadde penge mbagala nnyo. Mpagira Bobby abasigadde mulinge mmana.